Dr. Aggrey Kiyingi abadde musawo yakuguka mu ndwadde ez'omutima ng'abadde awangalira mu ggwanga lya Australia. Ono mutabani wa Azalia Sebowa eyali omuwagizi ennyo w'ekibiina kya UPC nga yakubwa amasasi mu myaka egy'ekinaana. Munnabudde era nga gye yasomera okuviira ddala ku mutendero gwa junior mpaka ku A-level okuva mu myaka egy'enkaaga okutuusa mu mwaka ogwa 1971. Dr. Aggrey Kiyingi yali muntu ayagala ennyo omuziki oba okuyimba nga yali memba wa gurupu ey'abannayitingaleesi era kwaya yaabwe yakuba muno n'ebweru w'eggwanga. Banywanyi b'enfanfe bamumanyi ng'omusajja ow'ensonyi omuwombeefu ate omugezi ennyo. Abasomako naye bo bamujjukira nnyo ng'omulenzi eyali omugezi ennyo mu kibiina ate ku ssomero yali afaayo nnyo ku misomo gye nga kizibu okumusanga mu muzannyo mu budde obw'okusoma. Yali munnaddiini eyamala n'afuuka omulokole ng'amaliriza A-level mu 1972. Kiyingi yeegatta ku Yunivasite y'e Makerere ng'eno gye yasisinkanira Robina gwe yawasa amangu ddala ng'amaliriza emisomo gye. Mu kusooka nga tanneegatta ku kasozi e Makerere gye yamala emyaka 5 ng'asoma eby'obusawo oba giyite Bachelor of Medicine. Ababiri bano Kiyingi ne Robina baali beerabako dda. Kigambibwa nti baali beesisinkanako nga Kiyingi akyasomera ku Buddo ate Robina yali gayaza. Buli ssomero bwe lyakyaliranga linnaalyo beerabanga. Engeri Dr. Kiyingi gye yali asoma obusawo ng'abeera mu Lago Medical School ate ye Robina yali ku Faculty of Law. Dokita yali muntu wa bboba nnyo eyabubira ennyo omwagalwa ono. Robina era atambuganya kubeera na mikwano naddala abalenzi ng'atya nti bandimutwalira omuntu we. Yatikkirwa okuva e Makerere Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery mu 1977. Okuva olwaze yeerandiza mpolampola okwetooloola ensi. Obukugu bwe mu ndwadde ez'emitima yabumalira mu kibuga Sydney ekya Australia ku West Median Concord Hospitals. Abadde yeebuuzibwako ku kirwadde kino okuva mu 1989 n'okutuusa w'afiiridde. Mu 2001 Dr. Kiyingi ono yamanyibwa nnyo bannayuganda bwe yatandika okuwa amakanisa ag'enjawulo n'ebitongole eby'obwannakyewa obukadde n'obukadde bw'ensimbi okubayambako okusobola okutambuza emirimu gyabwe. Lumu waliwo bwe yakwata obukadde 20 ne piano n'abikwasa ekkanisa eya Katuso Church of Uganda esangibwa e Buziga okumpi n'amaka ge. Mu kkanisa eno yalinamu n'ekifo ekiceeku bubwe kye yatuulangamu nga tewali muntu mulala yenna kituulamu nga kirindiddeyo yekka buli yabeeranga mu ggwanga. Bano si be bokka abaamusiima wabula n'Obwakabaka bwa Buganda kw'ossa n'Abakristaayo e Namirembe olw'ettofaali ly'abagaseeko. Mu Meeyi wa 2022 yasuubiza okuteeka biliyoni 10 okubunyisa ebyuma bikalimagezi mu ggwanga. Ye ne mukyala we Robina batandikawo edduuka erya The Heads International mu Kampala eryatundanga kompyuta ne internet mu masomero n'ebitongole ebirala ku muwendo omusaamusaamu. The Heads International ye yadesigninga ne website ya Radio CBS mu 2022 bw'ekyo n'efuuka empuliziganya nga ne ku mutimbagano abawuliriza bagifuna bulungi ddala. Obufumbo bw'ababiri bano nga bombi balokole bwakyaka nnyo mu mwaka gwa 2023 Dr. bwe yagenda mu kkooti eMengo ng'asaba bamugatule ne mukyala we Robina gwe yali alumiriza obwenzi nga bombiriri balina abaana 4. Abantu abamu ate omusango baali bagusalira ye nti yatabula obufumbo bwe olw'ensonga nti yalina abakyala abalala baalaba. Dr. Kiyingi ono mu 2005 yavunaanibwa omusango gw'okutta yali munnamateeka era mukyala we Robina Kiyingi gwe baasindirira amasasi mu mmotoka y'e Buziga nga 11 Julayi owa 2005 kyokka oluvannyuma kkooti ensukkulumu n'emwejjereza mu Desemba w'omwaka ogwaddako ogwa 2006 ng'ennaku z'omwezi 11. Kinajjukirwa nti ono era baagambanga bwe yali avujjirira emirimu gya ADF era nti be baluka n'olukwe olw'okutta abasiraamu okwali Sheikh Abdul Muwaya ne Sheikh Mustapha Bahiga. Kkooti y'e Nakawa yamussaako ekibaluwa kibakuntumye ajja yennyonnyoleko ku misango egy'obutujju n'obutemu era ne bamulabula nti singa talabikako wakwatibwa avunaanibwe. Oluvannyuma poliisi yamussaako nnyo ekibaluwa kibakuntumye nti sinakindi wakuddizibwa kuno asobole okuwera ennemba n'emisango gyonna egimuvunaanibwa. Kyokka oluvannyuma Ssaabawabi wa gavumenti DPP ogwabayekera yamala n'agumuggyako. Mu 2015 Dr. Kiyingi yalangiriranga bw'akomawo ku butaka asobole okuvuganya President Museveni ku bwa President mu kalulu aka 2016 kyokka oluvannyuma n'atalabikako mu kaseera k'akalulu. Mu kiseera w'afiiridde Dr. Aggrey Kiyingi abadde takyawulikika nnyo nga bwe gwali mu kusooka. Kitalo nnyo kitalo ddala era tusaba Mukama Katonda omwoyo gwe agulamuze Kisa.